Yes, happy new year 2021. Yes, happy new year 2021. Ku Prejan Media TV tubebaza yonna gye musinziira eyo okuba nga mwekuumidde ku Prejan. Ne mbagamba nti mwebale kusubscribinga era mukulike omwaka bbiri abiri. Omwaka gwali muzibu naye Mukama yatuyambye ne tusobola okuba nga twaguyiseemu. Gwe yonna gy'oli beerako ebintu by'owandiika wansi obe nga osaba Katonda omwaka guno osobole okuba nga akusobozesa obituukako. Kale yonna gy'osinziira tukwebaza weebale kubanga olaba Prejan Media TV era wanyiga akade okusobola okuba nga ofuna updates ezigenda mu maaso mu ggwanga. Naye olunaku olwaleero omukulu pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yabadde ne address olunaku olw'eggulo. Mu address eno alina ebintu eby'enjawulo bye yayogedde naye ekintu ekyabaddewo before the address ffenna tubadde tumanyi n'omukulu Bobi Wine pulezidenti w'abantu ab'enjawulo nga naye tusuubira agenda kwogera naye kigambibwa okuba nti Facebook baagitaataaganyizaamu network yadde mbi nnyo ku Facebook ate nga yabadde asuubira okukola live ku Facebook. So omukulu Bobi Wine teyasobodde kwogera era address egenda bbaayo leero era yonna gy'oli gwe weetegeke okuba nga ogifuna bulungi wano ku Prejan Media TV. Naye Museveni ebintu by'ayogedde mwabaddemu ekya mwana mulenzi amanyiddwa nga Zebra Mando Ssenyange. Omukulu Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'abaako ensonga ze yayanjizza ku mwana mulenzi ono. N'agamba nti kyabadde kibi nnyo okufa kwa Zebra Ssenyange Mando. N'agamba ono Uganda's former captain of bombers. Eh? Museveni n'agamba nti nakubidde mukazi we essimu, Mukazi we n'ambuulira buli kimu nga bwe kyabadde. N'aŋŋamba nti Zebra yadde musajja wa NRM. Okitegeera muzeeyi nga wagamba nti Zebra yadde musajja wa NRM era y'omu ku basajja abadde bakunga abavubuka ab'enjawulo okusobola okuba nga bawa muzeeyi akalulu. N'agamba era abadde atraininga abavubuka ab'enjawulo mu ghetto okusobola okuba nga bafuna essuubi basobole okufuna obulamu obulimu amakulu. N'agamba indeed Zebra yabadde ayina okujja okundaba nga yabadde ayina okundaba nga tannaba kufa nga tebannaba kumutta kubanga wabaddewo enteekateeka omukulu Zebra okusisinkana Museveni. N'agamba mukyala wa Zebra onansonyiwa ngezaako obikyusa mbizza mu Luganda biri mu Luzungu. N'agamba nti mukyala wa Zebra yagambye Museveni nti yamugambye ye kennyini nti abantu ababadde mu yunifoomu ya poliisi bajja ne bakima Zebra ewaka. Mu kujja omukima Zebra n'abuuka ekisenge. Era mu kubuuka ekisenge n'adduka eyo gye yagwiridde gye yagwira mu balala ab'emmundu abamukubirawo amasasi n'akola ki? N'afa. Owulira? N'agamba nti omukyala agamba mu mulundi ogwasooka yali alowooza oba babbi nga bambadde bwambazi yunifoomu za poliisi. Naye omukyala ono mbu n'agezaako nnoonyereza era agenda okkizuula nti ono Zebra bbaawe abaamusse babadde ba poliisi. Muzeeyi n'agamba nti ekintu kino awulira bubi ku nsonga eno. Era n'avaayo ne yeetonda n'agamba I'm very sorry ku nsonga eyo. N'agamba nti naye omusango guno agenda gulemerako. N'agamba era buli kye bagenda ozuula ajja kigamba aba famire ye n'abatemu basobole okuba nga bakolebwako mbagirawo. Era n'agamba famire ya Zebra ensonyiwe. Owulira? Omukulu muzeeyi yavuddeyo naye n'abaako ensonga z'ayogera ku Zebra. Naye ng'ate nze amawulire ge nzize mbawa abantu nga boogera ebisongovu. Abantu nga boogera ebitakwatagana. Buli omu agamba Simanyi aba NRM baakozesa Zebra, simanyi bwe bamala omukozesa ne bakola bwe bati. Abantu ab'enjawulo be baayogedde ebintu ebyo. Naye omukulu Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, erinnya eryo mbadde ndyerabidde, yavuddeyo n'asobola okuba nga alina embeera gy'ateekawo nti ye ng'omuntu yayisiddwa bubi olw'okuba nti omusajja we wa NRM yakoze ki? Yagenze. Era yayisiddwa bubi olw'okuba nti yafiiriddwa Omusajja ow'amaanyi bw'atyo mu ggwanga amanyiddwa nga Zebra. Era olunaku lwabadde lwa ggulo, I think yesterday oba yesterday but one, omukulu Zebra basobodde okuba nga bamuziika era abayimbi ab'enjawulo omuli Lord Mayor Chameleone yabaddewo nnyo era ng'ali mu maziga okulaga nti omukulu ono Chameleone ffenna tumanyi nti yakulira awo Kawempe. Yakulira Kawempe awo nga ku Riham awo wa Kate Falaawo awo sayidi zaawo awo Chameleone we yakulira Kawempe then ng'ogenda ku ttaano naye waliwo awo junction ewa Riham waliwo ne church y'Abakatuliki awo eyo muzeeyi we we basabira ba Chameleone eyo gye baakulira ku Aya eyo yonna so baali batambula oluusi nga bagenda ewa Zebra eyo e Bwaise ne basobola okuba nga beetendekamuko okitegeera n'omukulu amanyiddwa nga MC Ganja ng'ono omusajja wa Bobi Wine w'amaanyi naye yakulira yakula ne Zebra era baatrainingangako bonna ebikonde nga ye tannagenda South Africa so basajja bano bonna baalumiddwa naye nga Chameleone yadde ku ground n'alumi yayisiddwa bubi nnyo olw'okufa kw'ono omukulu amanyiddwa nga Zebra n'agamba era avuddeyo nga meeya n'agamba nti ah ebintu nga bino bituuka mu kibuga abakulu tebafaayo teri teri avaayo kunnyonnyola bantu kyabaddewo? Beekalakaasaamu awo mu mwezi ogusooka, emyezi egiddako teri akola ki? Teri addamu binoonyerezaako. N'agamba nti ye ng'omuntu si nti akuba kampeyini ku lumbe naye asaba bamuwe obwammeeya ebintu ng'ebyo asobole okuba ng'abigonjoola mu budde. N'agamba kati mukwano gwe nfa nfe Zebra eh? Omusajja ayigiriza abaana ab'enjawulo ebikonde, awadde abaana ab'enjawulo future eh? W'avaayo n'afa mu bintu ebitategeerekeka ng'ebyo eh? Alabira ddala nga waliwo okwesuulirayo ogwa nnaggamba abantu abali mu buyinza. N'agamba tewasobola bbaawo ngeri yonna, tewasobola bbulawo ngeri yonna bano abasajja abali mu security gye basobola kukozesa kusobola kuba nga batrackinga abantu abasse Zebra okuggyako ng'olukwe lwavudde mu ki? Mu bo. So omukulu Chameleone bw'atyo yabadde ayogera naye nga President Museveni ye yavuddeyo n'agamba abantu nti alumiddwa nnyo okufa kwa Zebra era mu kwogerako n'omukyala twalabye yamutu waliwo n'ebbaluwa eyamuweereddwa omukyala awo owa poliisi waliwo komanda Komanda azze n'ebbaluwa awo mu kuziika n'amusimba omukyala ebbaasa simanyi oba bbaasa yabaddemu ki naye nga yo yadde ezitoye bulungi. Kale ku Prejan Media TV likinga, commentinga, subscribinga.